Ani akusaba omuwala? Akram yansaba omuwala. Yali yamusanga. Yali yamulabira. Ku status. Hey, yamunsaba ku status, yalaba status then nangamba mumuwe. Nange saali mubi ne mumuwa. Ne batandika okuba nga boogerezeganya. Nga boogera. Omala nangamba, no, actually, omala nawaye namba ye. Kandabe wano bambiina. Nawaye namba ye, then wenagiwaayo n'essimu yange obuzibu egenda kuggwako n'omuliro. Eri ku 1. Nawaayo gundi. Mbadde mmanyi ezikidde maama. Kati mbadde nkulaga wano eno. Babiri wa habiri ni wa Kirabu. Bibyawe. Nga munsaba biki obiraba Bese agenda nyo in details. So, yansaba omuwala nange nimuwe namba y'omuwala. Omwala nangamba Akram gatena mu inbox nga ne mugamba ajja mu inbox nga just takipapira nnyo. Omwala nangamba kale mpaka ku namba ezisembayo. Nange omwala nimuwe namba za Akram zombi bbiri. Awo nangamba batandise okwogera batya. Bwe batyo. Kati omuwala yewe yakunyumizawo kuba kyaliwo biki bye yakunyumiza bye baali bamugamba? Tenyumiza nnyo bindi sijja limba. Naye yangamba Akram yamusaba nudes. Yangamba we bali ngo okunyumya we bati. Akram kye yatuukirako musaba nudes era nansindikira screenshot nga we bati. Ekiriza bo bagenda ddala maaso okuba nga abawa. Balabika baanyumyanga wadde omuwala ebimu teyabinsindikiranga. Omuwala tugenda okulaba oluvannyuma avuddeyo ali mu kamera akola story nga bwe bamutiisatiisa. Ensonga eno gyogerawo. Simanyi nange munaye nali ndi waka oba lwali lwakumeeko oba lwakusatu sijjukira. Omuwala nankubira essimu nga simukwata, actually nali ngenda wumula nnyindo. Nankubira essimu nga simukwata nyakubanga simukwata then olamala ne mukwata ne mugamba ndi busy mu katini naye ngenda kukola ki ngenda kukubira. Awo nawunsindikira message nangamba bankutte eno nabadde ndi eno ne bankwata wawo omukwano gwange yangambe mwerekereko nagenza olaba nga gye mwelekeddeko ntuukidde wakawaani w'abandi. Kati mbwawo ne baŋŋamba njogere buli kimu kye twayogera. Njogere buli kimu kye twayogera buli kimu nga we kyali ne bantiisatiisa ne bankuba n'embi. Nateruyeera kiraga nti yali willing okuba nga ayogera buli kimu ekyali kigenda mu maaso nga ye yeesitula. Nze simanyi yangamba nti nno mukwano gwe yamugamba amulekereko ewa maama w'omuto yagenda laba nga atuukidde w'abandi. Ne bamukuba empi ne bamuwa ne shades ne bamugamba ayambale. Ng'amaaso gamyuse ne bamugalirako awo mu garage biki bw'atayogera then n'ayogera. Bayagala kumeta busayini one or the other kulabisa bulala eri mu bantu abalala. Nze simanyi munaye manyi abantu bwe batyo nabo gye bali. Nabo abantu batyo tubaayo nabo. Kuba yajja n'aŋŋamba simanyanga baakola batya. Yaŋŋamba baakola batya. Yaŋŋamba baamukwata ne bamuggalirayo mu garage. Simanyanga ne bamugamba ayogere. Naye ne bandibadde bagambye nti yogera oba nga bagamba ayogera nga kituufu bagambye yogera awo tosobola kwogera nga wali oyogera ne mukwano gwo nga mwesigaŋŋana nawo tosobola. Was your best friend, tight friend? She wasn't. Yeah. Mukwano gwa hayi ki ekiriwo biki? She was alright my friend yali naye si nnyonnyo kale kiri eri ekibi ennyo ekigenze ewala ekituse. Yali nali nnyumya naye actually. Mukimu yange nali nsinga okunyumya naye. Mukimu yange sina bennyumya nabo mpoziko tukoma ku hayi sanokyala ebbanga nga tetwogera naye ye buli lunaku twalinga twogera. Omuwala ono tugenda okulaba azannya obutambi obw'enjawulo nga buli maloboozi go ekigambye okuba nti bwali maloboozi bo ng'omugamba buli kimu ekyokukola nga beera ateekeddwa okukikola. N'eddoboozi lyali liri? Gwe wawulira lyali wanawulira lyani eryali lyogera. Yawulikika ng'eriryo mwattu. Lyali lyange. Lyali lyange naye ye yabawaako kulirye. Yabawaako ku butambi bwe. Yabubawa. Twabulaba.
ekirungi temwabuulira so kati tosaanenya sayidi yange n'ogamba Nicole yali mubi biki nga towulidde sayidi ye mpoziko mba nga muli baakunenya munenya abantu basatu nze Akram n'omuwala kati gwe mukuwaayo enamba ya Akram gwali tokimanyi nti Akram mufumbo okuwaayo enamba ye ng'okimanyi musajja mufumbo nali nkimanyi nti naye ki lwaki wagiwa baginsaba yaginsaba enamba Akram yansaba enamba y'omuwala n'angamba abeerawo akolerawo abiki mbikulaze wano eno n'angamba abeerawo abiki biki bwe bati nange nembimugamba nemmala nenkola batya nenjogera bulungi buli kimu nga bwe kyali nitunyumya bulungi nga olabyawo nemuwa enamba y'omuwala naye n'atwala n'omuwala naye nemuwa eyo eya Akram kuba omuwala ye yansaba eya Akram naye nga maze omugamba nti Akram yansaba enamba yo nabo nembawa awo ne boogera tewafumiitirizaamu biki biyinza kuddirira mu kino kye wali okoze kyenali nkoze sinsobola okugamba ebiseera ebisinga osobola obba n'omuntu n'ogamba kamwesige naye kati oba tomanyi bigenda biva mabega waakyo naye wogamba nti kamwesige tomanyi kikigenda kivaamu just fe abantu tuli mibiri ate tulimbibwalimbibwa aye n'ebintu ebirala abantu ffe tuyinza obutabimanya nnyo naye Katonda amanyi okusingawo so kati nze nyinza okugamba kanfumiitiriza ate olusinga si we kigenda obba naye sifumiitiriza ne kivaamu bulala so naye byabaawo ate nze kimanyi buli kintu kijja olw'ensonga bino byali olwansonga gamba waaliwo ekyali ekikusika ekyali awo buli kintu kijja olw'ensonga kyensobola okugamba buli kintu kibaako ensonga lwaki kiba kibaddewo abantu bangi boogera ebintu naye si kakasa oba kituufu bagamba nti omwami ono yennyini yakwegezaamuko kituufu okunegezaamu mu ngeri eti yakwegezaamu like mu ngeri etya kusembeza okusembeza like sitegedde kyotegeezeza kuba osobola ogamba nomwana kamusembeze nga gwendabirira kamusembeze wenti so sitegedde bulungi kyotegeeza okwongera ku nkolagana yammwe kwongerako mu ngeri etya anti kirambulule like kirambulule okukwanaka teyankwanako sijjukira kunkwana naye kyenzijjukira yali andazeeko ku dikye kuba twali tulina gye tuva then nga nali ndi mu washrooms waliwo kazini wange nali ndi naye then kati mukuvaayo wenti naye nagenda nakola ki nagendayo then kati mukuvaayo wenti nanfacinga waati nanetunuuliza waati nga he's naked si yenna naye wansi wali bwerere was this intentional simanyi nze it was just abrupt nawe weesanga bwesanze nga kiri kityo simanyi sijja kugamba nti simanyi ze nagenda okikawo nti nga ndaba naye simanyi kiki. And what was the reaction between the two of you? Natambula nengenda ate kati go webalama ng'olaga nti toyagala oli aba anko kati oba osigala okolawo ki Nicole nga tetunagenda ddala mu maaso. How old are you? 16. You're 16. I was born in 2008. But why do people go on social media nga balamenti nga bagamba nti weeyisa ng'omuntu omukulu ebikolwa byonna bya kintu kikulu lwaki weeyisa bwotyo? Jona oli mwana muto okusinza ba interview abinakakula nabo interviews oli muto naye ate oyogera ng'omu weeyisa ng'omukadde bajjajja so oli asobola veri n'agamba Jona yeeyisanga ki ng'omuntu omukulu ate nga mwana muto Jona alina enneeyisa z'ekintu ekikulu ate nga mwana muto so kati ekyo tosobola kibuuza kuba buli muntu nti gwe ekikyo kisukka ekyange kisukka nange simanyi nange Katonda buli muto yamutonda mu ngeri ye waliwo omwana gwogenda olaba nga yenkananga nze kubanza I was born in 2008 15th of May naye waliwo gwogenda osanga nga alina emyaka 16 nga teyeeyisanga wa myaka 16 nga yeeyisanga omwana w'emyaka 8
osanga owa 16 nga yeeyisanga owadde nga jjajja osanga owa 16 nga yeeyisanga emyaka gye zompa emeka emyaka ndi mwana muto ompa emeka osobola nga oli 26 Mwasibye mutya mwenna abatulaba, nze Jonas Ssentongo mbaniriza ate nate omukutu gwaffe omuganzi ogwa Tindi Files agwo wonna yakatwenga kugenda ddala maaso n'okubanga ate osubscribinga yeno ensibuko y'ebirungi ate era n'ebyesanyu. Weewaawo olunaku olwaleero amawulire ge tubaleetedde okusinziira ate ku mukutu ogwa Facebook olunaku olw'eggulu we bwakeeredde omukyala abangi gwe mumanyi nga Dr. Kulthum Nabunya Muzaata nga nno yali yayongerezebwako n'erinnya eddala eryagumiisiriza okuva eri abadde omwami we Dr. Engineer Akram Gumiisiriza nga nno bano bagenda ddala mu maaso n'okubanga ate bakola emikolo egy'embaga babagattirawo Kibuli kukosa n'emikolo egy'okwanjula egyagendera ddala mu maaso eri maka g'ewaabwe w'omukyala Ekyanja era nze eyali omu ku bantu abaali abayite ku mukolo ogwo nzijukira bulungi nnyo. Yes, twaliwo ne tuliira ddala emmere ne tunekaanekana mu makanzu abantu bagira ddala nnyo nnyini ddala ab'ebitiibwa nga nno mwe mwali ne kati ali omugenzi omukulu Tamale Mirundi omwoyo gwo Mukama gulamuse kisa. Weewaawo kantuukire ku nsonga olunaku we bwakeeredde ejjo ku makya Dr. Kulthum Nabunya Gumiisiriza yagendera ddala mu maaso n'okubanga ate assa oguwandiiko ogwawaazizza abantu obwama ku social media nga nno ekiwandiiko kino kyabadde kikwatagana okubanga ate mu kaseera kano asuddewo abadde omwami we Engineer Akram Gumiisiriza. Emabegakaawo Engineer Akram ono abadde yawawanguka n'ava mu ggwanga lyaffe Uganda n'agenda mu America gy'abadde agenda ddala maaso n'okubanga ate akola emirimu egy'enjawulo. Emirimu gy'abadde agenda ddala maaso n'okubanga ate akola teginnategeerekeka bulungi naye kyonna mu byonna kiri nti yagenda kubanga ate anoonyeza Magala eddiba. Weewaawo Kulthum Nabunya Muzaata amaka gamutabuseeko oluvannyuma lwa bba Akram Gumiisiriza okusinziira ku kyeyo gye yali yagenda mu America mbu n'amusuulawo. Sources ez'enjawulo ziraga nti omwami ye yasooka okubanga ate asuulawo omukyala kye tutannakakasa. Omanye ebiseera ebisinga abaagalana omu waava ku munne n'awawanguka n'agenda ebunaayira wabaawo difference y'amaanyi nnyo nnyini ddala nti wabeerawo n'engeri oli gy'amiisinga oba bombi gye babeera beemiisingamu naye twali tetumanyi ate engeri bano engeri omukwano gwabwe gye bagutambuzaamu tetumanyi engeri gye badde bakikolamu ng'omwami ali eri busukkakkubo n'onu ng'ali eno. Kale Kulthum Nabunya Muzaata amaka gamutabuseeko oluvannyuma lwa bba Akram Gumiisiriza okusinziira ku kyeyo gy'ali mu America n'amusuulawo. Embeera eno ewalirizza Kulthum okufulumya ekiwandiiko namutaayika ku Mande ku makya ng'akuba endekamwoyo eri omwagalwa we gwe yabeererawo mu bubi ne mu bulungi omwali n'okumujja ku poliisi ku misango gy'obufere n'okugula bamalaaya n'abatasasula. Ndowooza abatulaba balungi naddala mmwe bafaanizi baffe abagenda ddala maaso n'okubanga ate mutugoberera ku Tindi Files stories enjalo ze tujja tubasuulirayo. Story eno twagenda ddala maaso n'okubanga ate tugikola. Engineer Akram omukyala waliyo eyavaayo n'amulumiriza okubanga ate nti yamugula ku kkubo n'amuteeka mu mmotoka ye n'amutwala maka ge gye yali abeera e Buziga. Oluvannyuma nga kino kimaze okubaawo omukyala ono yeesitula n'agenda ku poliisi ekibuye n'awaaba omusango gw'okuba nti Engineer Akram yali ayagala mutuusaako gwa buliisa maanyi. Weewaawo ffe ng'ab'amawulire twaliwo story ne tugenda ddala maaso n'okubanga ate tugikavaringa. Omukyala kisuubirizibwa okuba nti yalina
personal benefits ze yali asuubira mu mwami ono Engineer Akram. Omanyi abantu abasinga abalaba abantu ku social media oba ku mikutu gino gye mugoba abantu basuubira abantu bano okubanga ate bayinamukko kasente nti bw'anaagezaako okubanga ate amukolako defamation oba ekintu kyonna eky'okumuwaayira amusuubiramu omudidi gw'ensimbi. Weewaawo ensonga zino zaagendera ddala mu maaso, bannamawulire ne bakola follow up ku story eno ne bagenda ne mu maka ago omuwala ono ge yali alumiriza nti Engineer Akram gye yali amututte, ne balaba ekyaliyo na buli kimu ekyali kigambibwa. Omuwala bye yali yateeka mu police statement gye yali yakoze. Kino nno kyawaliriza omukyala oba yali mukyala we Dr. Kulthum Nabunya okuvaayo n'akola interview nga nno muno mwe yagamba nti abakyala bonna abali eyo tabalinaako buzibu kubanga ate beesiba oba nga beetugga ku bbaawe. N'agamba nti ono omwami oba mwami we musajja musiraamu, ensobi gy'anaaba akoze y'ey'okubanga ate afuna abakyala abasukka mu 4 ng'ayingidde owookutaano. Awo wajja okubanga ate ebiragiro oba empagi ezitwalaganya eddiini y'Obusiraamu nti ng'azivvodde. Ne bwe kiba kyakuba nti amulina ate n'ayongerako n'abakyala ab'enjawulo abalala, ye yali wa ddembe nnyo era yali so open nti omwami we wa ddembe okufuna abakyala bonna bakola atya beyayagala oba beyeetaaga mu bulamu. Weewaawo ensonga zino bwe zityo bwe zaalabika, omukyala n'azisirisa atyo and life still continued. Ekyo ne tukireka. Dr. Kulthum ekiwandiiko kyabadde kisoma kiti kye yawandiise ku social media. Nasinkana Akram mu 2021 ne tufumbirigana mu butongole mu 2022. Mu kiseera ekyo Saalina agamba oluvannyuma lw'abaze Sheikh Muzaata Noah Batte okufa. Wadde mu ntandikwa nafuna ebyankanga ku mwagalwa wange naye ne ŋŋuma. Ebyo bye mbadde mbattottoleramu oba story ze mbadde mbamenyeramenyeramuko nga mmanyi bijja kutereera. Kulthum bwe yalomboze mu kiwandiiko ekyo. N'agattako nti oluvannyuma olw'okwefumiitiriza n'okufuba okuzzaawo laavu yaffe, nsazeewo okukita mu bulumi obungi ennyo. Mu kiwandiiko ekyo yakkirizza ayawukane ne munne Akram gwe yayanjulira bakadde be mu Novemba wa 2022. Ne bakola n'embaga Makeke ku Mestil Hotel eyaliko n'obugombe. Kulthum yalombozze ebikuno bye yabadde ayita kungulu ng'agamba nti takyaddiŋŋana na Akram, obulamu bwe bwonna bwasigazza ku nsi. Kwabadde kulombojja kwennyini nga bwe yeegayirira bannansi bamusonyiwe, bannaddiini, bannabyabufuzi, abasuubuzi, ab'ebyenjigiriza, mikwano gye ne baganda be olw'ekyo kye yasazeewo. Yamalirizza alaga Sheikh Abdul Rahman Serunjogi nti gwe yalonze akole ku by'okubagattulula. Oyo agenda kukolagana ne famire ya Kulthum ekintu bakimale nga tewali abanja munne. Kulthum ne Akram bazze bafuna obutakkaanya nga Akram alina by'akoze ebimunyiiza kyokka n'amuwolereza ekizze kinyiiza abantu nga beebuuza lwaki talaga bunyiikaavu bwe. Weewaawo ku nsonga eno yennyini, omukyala yenna omufumbo era eyakozibwa baawe wabaako n'ebintu eby'enjawulo oba ebyesittaza by'akola eyo, aliwo kubanga ate abikkirira omwami we oba ng'amubudaabuda mu mbeera yonna yonna ey'obusoomoozi bwe baba bafunye ky'abeera ayiseemu. Nga nno wano story eno nayo bwe ngireeta mu nsonga zino,
yes abantu abasinga bagenda ddala maaso n'okuba nga ate bagamba lwaki Engineer Akram egenda ddala maaso n'okuba nga ate akola ebintu ebyali bissa wansi ekitiibwa kya Hajati ng'ate Hajati agenda ddala maaso n'okumubikkirira. Awo weewava ne sitoore ey'omwana abangi gwe mumanyi nga Pretty Nicole. Pretty Nicole ono nga nzijukira bulungi nnyo okujja kwe oba kale enzija ye mu famire ya Hajat Kulthum waliwo akatambi akasooka okuba nga ate kabuna ku social media. Pretty Nicole mwe yalabibwa nga akubibwa muwala munne abangi gwe bamanyi nga Kafuta. Weewaawo akatambi kano kakwata ku bannayuganda bangi nga nno muno mwe mwali omukyala Dr. Kulthum Nabunnya. N'agezaako okuba nga ate anoonya omwana ono bulambalamba bw'atyo n'akwatibwa n'atwalibwa mu maka ge. Awo we waaviira ddala okuba nga ate Hajat Kulthum atandika ekintu ky'okuba nga ate ayamba Pretty Nicole omuggyako eyo yonna stress gye yali afunye oba gy'ayiseemu okusomozebwa kwonna okwo okw'enjawulo, n'amuzaala n'afuuka omwana mu maka ge. Tewaayita mbale omwana ono n'akwatibwa n'atwalibwa ku ssomero. Kuba jjukira yali alina gy'asomera eyo mu western side eyo wala Kabalooba, naye ebyokusoma ne bibaako n'engeri gye byagootaanyizibwamu olw'obwo obutambi. N'atwalibwa ku ssomero n'asoma n'atuula P7. Weewaawo okusomozebwa kwali kungi anti ate n'abantu bagamba nti ensozi tezisinkana naye ate abantu bakola batya basisinkana. Omwana ono kigambibwa nti yalina akakwate ku Engineer Akram Gumisiriza abadde omwami wa Dr. Kulthum Nabunnya ng'amuyita era Uncle Kojja. Ebintu ne bigendera ddala mu maaso bye twamanya ne bitutaamanya. Era muno mwe mwava ekikolwa ky'okuba nti omwami ono Engineer Akram yagezaako okuba nga ate asaba omwana muwala we akaboozi. Omwana ku interview gye nakola engeri gye yannyinnyonnyola nti era n'amulaga ne ku bitundu bye ebyaki ebyekyama. Yes, era of course social media eno eriwo okuba nga ate abantu ba exposinga their interests of benefits whatsoever what abantu ne bakitegera ne bagamba ye omwana oyinza okyokola ekintu bwe kityo n'okitegerako Hajati n'otasobola kuba nga ate ovaayo bawo kubako na ngeri gy'omunenya. Yes, yali mutuufu kozi naye era yali takola kitaliiyo, yali tamanyi nti oba omwana yali awaayira oba yali tawaayira. Era nga ye omukyala yasalawo okuba nga ate ensonga zino azessa mbagga n'alaba ndabe. Kyemmanya like yali agezaako okuba nga ate amanya obuzibu ku ki we bwali buvudde omwana okuba nga ate avaayo okukola statements bwe zityo enzizitowe ennyo mu matu g'abantu eri kojjaawe. Kati nno wano obutyabaga we bwaviira nti omwami azzenga akola ebintu bingi eri omukyala we, naye ng'omukyala olw'ekitiibwa ky'alina si mu media mukka wabula ne mu buntu, abantu bangi bazzenga ayamba, abantu bangi bazzenga akwatako. Ate era mukyala muyigirize, mukyala musomesa, nti si muntu wakwekandagga ati atyo tajja kwetwala ati atyo ng'omuntu atalina makulu oba ebintu abikwasa buvunaanyizibwa. Era bw'atyo yasalawo okuba nga ebisonga zino eno aziwa amazzi, era n'alabika nti teyalina kyeyali alina kyateekeddwa kwogera wabula omwami yalina okuvaayo akole clarity ku nsonga eno, ekitaasoboka kuba omwami mu kaseera ako yali atambuddemu nga mu ggwanga taliimu. Era ne kizibuwalira nnyo ffe abaliwo okuba nga tubaleetera information ow'enjawulo nti tetwasobola mufuna kubaako ate na kyayogera eri abantu okukakasa sayidi oba omwana kyali ayogedde kyali kituufu oba kyali kifu.
So nno mu kaseera kano nga nfundikira simanyi oba ebintu ebyatwalibwa ku mukolo tugenda kuba ate tubyambalira amakanzu tugende tubikime buto nga bwe twabitwala nga tukimayo Dr. Kulthum Nabunnya tekinnakakasibwa tekinnamanyika bulungi wabula ekyokuba nga ate bagattululwa mu butongole kyo kyemmanyi ndowooza kiri mu nteeko era essaawa yonna kigenda kuba kikolebwako naye kyensingira ddala okumanya kino kibeera mu njuyi bbiri ewaabe w'omukyala kossa n'ewaabe w'omwami be bateekeddwa okuba nga ate batuula mu nsonga zino okutegeeragana ne kubaawo nkutadde tontambaala sikutambaala yes ne kisobolera okuba nga ate kikolebwa ddala bwe kityo weewaawo mu kaseera kano munzikiriza okuba nga ate mbanjulira aba A&J Juice abaliwo okuba nga ate babakolera juice owakabi ennyo ate awoomera ddala nga nno bano bakola juice mu bika eby'enjawulo mango juice, orange juice, strawberry ebibala byonna eby'enjawulo juice alimu amata era bakola ne juice ali mu bipimo ebingi ennyo nnyo ddala bano nno bagenda ddala maaso n'okuba nga ate bakutuusako services zaabwe ku mikolo egy'enjawulo nga birthday parties, graduation parties, introduction ceremonies, weddings buli pate yonna gy'obeera nayo baliwo okuba nga ate bakukolera akajuice akawoomu ennyo nnyini ddala bano nno abeetaaze osobola okuba nga ate obafuna ku nnamba eri 0778 85 93 66 beba A&J Juice, Anes Juice. Weewaawo sigenda kuba nga ate nsukka wano byebyo ebimu ebigenda ddala mu maaso mu ggwanga lyaffe ekintu ekyo kyayuguumizaamu oba kyakankanyizaamuko ku busiraamu ndabira ddala abantu bangi bagenda ddala mu maaso n'okuba nga ate bawa endowooza zaabwe okwawukana kwa Engineer Akram Gumisiriza kw'ossa ne Dr. Kulthum Nabunnya. Ngenda kubatemba sibulya wano nze Jonas Ssentongo Mukutu Tindi Files nkoze ne Lawrence ku kamera mubeere bulungi mweraba.